Emmanuel, mujie bali, mwebali kutugoberera, tuli ku lifestyle. Agwaffe kubaweereza n'okuba nga tubatuusaako ebyo bimba temwategedde. We take our time and we tell you stories. Yes. Obedde abantu mumbuuza ekibuuzo nti Emma tubuulireko ku mukyala eyalumbye church n'atabukira ku mbaga ya bawe. Wane babuuliza akabuuzo omusomo mwe kati tubuuza ku katife. Abali bawasizaako mu church tubimanyi. Waliwo faza wabuuliza. Waliwo alemesa embaga eno okugenda mu maaso. Bomba nga mulimu alimu ng'owanika. Nti ye nze faza ye mwami wange oba omukazi wange. Embaga awekoma. Bwe wataba yanyega, akugamba sirikira nga ddala. Munange akatambi ke bulobo kasasana ku social media okwo n'ebimu ku bifaananyi ebigirifu byageza kubanga asalaasalamu. Ebintu bino tetubiteekayo nnyo olw'ensonga ezitekiniko zemutamanyi lwaki tubiteekayo naye ekyo ka tukyesigalize. Kyokola tuziba kulya stories ne muzitegeera. Ebifaananyi buku birabo ebyo abayagadde okumanya loodi ono omukazi yazi n'atabukira mu kyaki mu kaseera kennyini faaza waabuuliza nti waliwo abanji omukazi oba abanji omusajja tulabe ekiddako omukazi n'akugumuka gye yabadde. Omwami ogwo mulaba mu butambi obw'enjawulo obwo n'ebifaananyi ebyo amannya ge bamuyita Abraham Muyunda. Muyunda ono nzaalwa ya wano e Zambia era ng'akolera mu Revenue Authority eye Zambia musolozi wa misolo aba balina ssente bwe weeraganya gwaffe abali wano ssente bwe ziri. Omukulu ono mufumbo era nga yawasa omukyala gwe bayita Caroline Mubita. Caroline Mubita ye mukazi yazze n'omwana ku mugongo n'atabukira mu maaso ga faaza. Namuga faza tojja kugatta bantu bano n'ogatta pa wange. Mwana twemboozi ya bano yeewuunyisa sigamba nti baali bayawukana. Omukulu ono oyo Muyunda gwe mulabako Abraham ndoza muyuko mu Luganda abeera mu Runda Abraham mu Runda bakatalayidira kiwa ne waffe. Mwami Muyunda ya mufumbo ayina n'abaalira obamu ku baana yoyo mwana gwe bali bawese ku mugongo omukazi gwe yabadde ayombera gwe yagambire this is my husband temujja kumugatta. Mwana ati omukulu ono yava ewaka ewa mukyala we mukyala Caroline waka n'amugamba ngenze kukola nga bulijjo. Omukazi n'asigala waka ng'era akimanyi nti baba agenze ku mulimu baba agenze ku mulimu. Baneiba be kwe kuli eyamuwadde olugambo n'amugamba nno olowooza omusajja agenze mu revenue nti aa agenze kuwasa agenze mu mbaga. Okitegedde musajja amusiibudde wakati agenda kukola kumba agenda kumugatta. Era sajja tebatudde. Omukazi kwe kuzambalira ku mugongo n'adduka mpaka mu church. Akasere bagambye nani abanja kwe kusituka n'avaayo. Abantu basinzira mu katundu bakamanyikiddwa nga Kabwate sites gye basinzira gye babeera. Bino byabaddeyo mu church gye bayita Chinda Catholic Church aba Zambia. Ogenda okumaliza nga poliisi omukazi atawangudde okugatta nga tebakyasobola kubako kye bakola. Era awe kasita omuntu awanika nti oyo mukazi wange wa musajja wange. Embaga weekoma era omukusajja n'abaga omukazi n'abagamba nti bannaye tuli bafumbo etwawukananga yavudde wakanga ansiibule nti agenze kukola kumbaze wano kumugatta. Owa kitegera era poliisi bwetyo nemaliza nga loodi emukutte oyo Muyunda nemutwala ku poliisi bagenda mufuna n'omusango bayita Big May. Wano waffe bakubeera musango ki ewaabwe Zambia baguyita Big May. Big May gwe yakoze tembumbuza kikitegeeza. Big May kukwela ato ino mkazi kano sana watu genwe Big May zokole mbaga. Ejimu kubia unyi sante atono mkule bambi kwa babade wawasa. Iye baita chimanyi konti omusajja kwa fumbi wa mfumbo. Iye babade manyi ya funa boyfriend. Babade wonga wachi nitu wachikuwa saganya. Nga it's high time for them to marry each other of course. Let's take it. So, bie vyo, neka dizembuze chibuzo change. Buwa gwe, nga gwe mgoro mkazi. Wali kuchidala. Ngawe babade babagata. Sawa ye mpete genda kuruma omukazi mbaga nihajiri nyamu. Obuleminga musajja kutakukulira mazima. Obuleminga mukazi yali nyamu mbaga ya mwe. Kitibuzo chivali kete mwa wasu hito kufumbiwa. Nze wasu Emmanuel.